omwana wavude nayogera nalaga nti omukazi buli jamu kwana mwetunzeko mbana ngo swaziza nyonyo munno bantu mwagala ki lwaki munyigiriza abantu abolubatu lwaki mwagala okumanyira abantu mugamba mulwana dembele abakazi wano bankubanga ensi yona yona eraba mwadda ko ne celebrating mwenna all women mwadda ko ne celebrating sali mukazi nali musajja bwe bankuba yankwa tisi mukazi temwadda ko ne celebrating mwava kulwana dembele abakazi muli amazimu tu yana matako mutu yana amanyo mulinga byango mulinga bisesemi mumanyira temwadda ko ne muginika amanyo oyo omukazi agamba mbu nnovuma abantu oli wano ogamba nti nvuma nali nkuvumyeko gwe gwayogera nali nkuvumyeko nakuvumako oyina video na joso okujja nojiraga abantu nali nkuvumyeko bana njogedeko nawe toli beera mukwano gwange toli ogezezzaako nyombere mukwano gwo nakubulokingirawo even ku WhatsApp nesibalaba wano nabulookinga abantu abakina simanyi bali statimo simanyi baani basabiriza okufa bufi basaba ne batekako n'okusala omuwendo gw'essente mpe 5 mpe 2 naye luli wampa 2 tezalwawo omwezi gumu nakusamu emirundi ena nga musindika milioni 2 kwemu ku 3 abana simanyi biki simanyi batukoze bati basaba okufa bufi nababulookinga bonna nze sibalaba njagala ndage wenkulabira oba nkufolinga bana kwezako ku friend request even olaba mbulookinga lama gwenjagala ngaki nze lema mwagala wakwagala mukazi wa na government era ndispecting rama 100 ne jasi mwagala rama zesagala jasi tebakulima ti naye abagamba nagame sira price anagani njagala sira price mwagazaaki wone weko ne sira price nze nalaba sira price omulundi gumuna ngenda namukuba onako ena sira price nga nteka mu kamera nanonyezako views basi bisaba nabo nga bagala views nabo batulendinga ababe nyini be basi bisa price beba mubuza Frank abako na ine Frank abaye ekibulinga ngenda okusiba yo mwana nga bamutega batunonya kutubuza batuli bagala likes na views nze namuli recordinga ko na postinga wa price nani njagala kumujja ko mu public ayige kajeno mwozi ya mtu wali singo rusi no kufa yafa mubuze kye nakola oyo musajja simanyi kyoya kyattako mumubuze bulungi oba buzo oyo mwana oyo yadana malibo gwe tomanyi man baba tomanyi nde kali myalo buza madubala mubuze nti wozi full figure aja kunyonyera full figure mutufu true color of full figure bwoba tonsobola ndeka you just give me a break and leave me alone ogamba nti nvuma abantu nvuma abakazi simanye dembele abakazi amwaye man bwe banko avai wano nali nkuvumyeko gwe motherfucker oba nkuvume kati nali nkuvumyeko gwe maziri alinga masira nali nkuvumyeko oyina video nga nkuvuma nali nkogeddeko gwani gwe njogerako era nkogereko ozito wachenkana ki nali oyina video nga njagala buli afefe nga wano nti omukazi avuma ojeyo video nga nkuvuma oyo mama bala yenge olunaku yalinya ku mukutu yatandika kuvuma nze abantu balinga 10 bamukolera video nabanga ava ku mukazi ngayagala views ngayagala likes bebe kuru yazikuwa oziwulira za kuleka tayo nakuzina tomuyina ononya bewe kwata nabadde ndabo kwata oyagala kulepinga seka sekimwanyi tasobola doku wako wadoku kombyako tasobola doku olaba mavili akuleka wao olaba mavili akwabulira watandika okunvuma nga sikumanyi nonkolera video ezisuka 10 nga sikumanyi nga sikulabangako ogamba nti nvuma abantu mubuulire bannamwe balina okweyisa ne balina okukola mubuulire bannamwe kye balina okweyisa ne kye balina okukola ate babanye ne level zaabwe zebalumba wanvuma nga sikuvumangako nonkola video ezisuka 10 nzirina nengamba ono ngakireze nnyo oba muwemu nina files ezi nentunulya omuntu gwe naye nga toli wathe mukama nakusembe nakuleta gwe bebe ku naku handlinga yes bebe ku big size thank you so much yakuteka wojia oyina views meka kati wazirya za kujayo wotwala bana nyoko nga taina wade nusu akasamvu za kujayo mwachi mbibagamba amanyi muri ba kujukiza njagala nkubule omusajja gwe bayita no bataina connection ja taina tana network ja taina mu banku batayalimu yamale ruzira bangachi taina connection ja taina kati gosobola okunvuma ngo libwe liwagwanga yes one day one time njagala ono omukazi mu mugambe abantu bali aba njagala mugambe era nkubide mirembe oyo mwana namwagala wa mirembe oyo mulenzi alingo omukazi alingo musiyazi yani oyo mulenzi ayogera karabozi tekatege era namu blocking asimulaba nze sibalaba baba baiza ba TikTok amwena na ba blocking nze sibalaba singa temunesiba nako singa temunumba vayo gambenti nkulaba oyo mwana gundi asi wizi oyo wizi kave kako ono mwana omulala ono ali awalinga musiyazi tayina na nviri ye simanyi yani
Yani oyo mulenzi oyo simanyani oyo mulenzi oyo gwe man njagala omanye nti oguddewo olutalo wakati wange naawe oba lutya manya nze bwenti ate wentandika ate mulekerawo okulowooza nti mbeera nsaaga nze sisaaga ndi wa kigambo kyange oguddewo olutalo wakati wange naawe bwe bankuba sali mukazi mulwanedde embeera abakazi bwe bankuba sali mukazi oyagala kuŋŋa nti parliament emanya nti bankuba nze sali na dembere batyobola. What are you saying? Mbodebere bakazi muveyo bakimanyi bulungi kubanga bonna be bamukuba percent. Otegene nsonga eyo bakimanyi bulungi kwate bali mbaka atamanyi sibalaba gwe kebele simu yo government nkolabo giteka abantu bende babalala nnyo ate sibuli ali ku TikTok nti TikToka abana batono nnyo abo olubatu bati befudde ekizibu wano bamanyira buli muntu sibuli muntu ali ku TikTok mbono TikToka no mulekera umanyira abantu okutwa ku extent yeyi abantu bali ku TikTok for some reason abantu bali ku TikTok kubanga bayina ensonga za lwaki abala bayina smartphone bali ku TikTok omwana yakuta Jerusalem sale na amuvuma nakola oba abadde nto bacha abadde kiki sale yali amuvumyeko wano bavumanga muvuma muwozi ne mukola mu bukipa mu mwenge ne mukola mu buki human rights tezikola ku muwozi nga mumuvuma zikola ku tematembe zikola ku temuntu lwaki mumaganya human rights zamwe zikole nga mwemba muntu nyigira temagala zikole ozika nikendo zikenyoka ya feda tunda bali nyanya kuchena bwe muri bana kunyoka tunda nyanya zibanga nyanya ntayino mudala na yalenge emirenge 32 buli mwaka afumbira buli mwezi afumbira kubukadde bwayina oli wano oli ku TikTok olagambo yamba abantu mbomanyira mboko wala government joba dovu mabuli unako ngono wakuba business y'omukazi katono muleke kutaka kubango yaga likes oyo mukazi gobata simanyi ni Ham Foods omukazi w'emirembe oyo mukazi abadde w'ebbanga lyonna tewali ali amukubye wakuba omukazi li Ham Foods ensi yonna nekwewuunya ozosobola okuba n'emirembe kati katonda bwato bwasasula bibeera mu takuskwatako katonda yaleeta n'amulwanira kati amuhiya I'm going to wait ne bw'olikomawo mu myaka emirala 2 ate sigenda kufa ngenda kubeerawo njagala okwotinga bino essala zonna ze munsabire z'okufa zinyongera kumpabula mu ngenda kubeerawo ojja kunsanga mu facing bwate bwe nagamba Doniasia ensi yamukyukira mu biseera bitono nnyo nga tewali asobola nakumanya nti Doniasia basobola omutika ne bamuza wano nze mu bantu bennekakasa abalina omukisa ku lukalu lw'ensi Doniasia alina omukisa ate Doniasia is a strong woman ensi yakyukira Doniasia nga ne sente ze zakoza bwana na bwensi midaka tekimukabya tasobola kuzetika ziyingiza Uganda omuntu eno na Doniasia mukwano gwange company zana gikoleranga mukazi wa State House ne baza Doniasia wana wala manyi nti alidda Australia gyoli mu sinsi ya nnyoko sinsi ya mwaddo ina butuuze tonnaba kambala go mukazi gwenjagala mu mombulira amanyi bamutandise demo nonyerezaako tujja kwesanga embuya oba ekibuli ejogo lirina okukoma bemuvumye bamala onvuma ogamba nti nvuma nakuvumako nali nkuvumyeko nali nnyombyeko naawe ngezaako nnyo okubeewala lwaki mba bulokinga kubeewala kwewala binajja saagala mbeere wa lutwe lwaki mbeera bali behind nze nagenda ewamirembe nagenda gula piro nagenda kusupportinga mirembe mwagala bagenze kusabiriza mirembe musabe ki mirembe is my kid bana tuzala bazaale n'omuwagira onyigira ki nagula piro za mitwalo 10 osobola gigula osobola nobale za mitwalo 2 zibalimo okwezizika ogula piro za mitwalo 10 nagula piro meka nagula pires za mitwalo osobola zigula lwaki omuntu w'omulaba mulowooza nti asabiriza oyo mwavu oyo wuuyo abantu mubakubye mubawazeewo jalya kikubo katona afe n'omusajja n'amuluzinga lwa mukazi omu lwaki temubulira muwala munnamu ekizibu kyalina mwabadde mugamba dadi kasirise ave yayogere avudde ate ababuulidde buli kimu mukyebe ng'omukazi abadde amukwana amazeeko n'emirembe yatuukako n'okumuwoninga yagaana amukwana ebifaananyi ng'alibwerere yeeyambula agenda biraga n'amuteekako n'abamukwatira vidiyo gyalaga era still ate mugamba kati amuswaziza bananga aswaziza mwagala ki temwina gwe mugenda kuziba mwana ddo okumanyira ngenda kuba face gwe kibirango nguli omulundi bebe kulu yakutaasa
omundi gwe waddamu bebe kulu nakublocking nakugoba silautule bebe kulu big size yanegayirira ne kujasi naye ekibira ng'ogenda kunfesinga I'm here wadda ngorozo osobola okukola mu campaign ofuna sente kiki ekyakuddusa oli munaku netokiza nti oli munaku mwasulanga abantu bana batano nga nekyokola wenne magikuyubusa gye emirwadde giweddewo olinda kusabirizayo nga tonna gwosaba olabika bubi ate nno oli mutono abantu balowooza nti oli muntu olinga empewo oyambala ebitiisati ebyaguba wanda banajjanga nga mukungu nga bandeeta tenti natulangamu y'abakungu ey'abalondemu tenti gye natulangamu tosobola kusalayo wadde kigere mwasalangayo mwalinyangayo mwakavalinga nayo tenti natulangamu dide President Museveni amwe presidential advisor saakuba kalulu sesimbawo okunonda ne bw'olwana otya omukisa tebagulwanyisa noonya gugwo njagala mbalage wane kazi ogambye ki oyogedde ki okola ngani mpamebu pami otegere nti nsobola pama taata woyo omwana yazadda kuva Masaka yasuza munonga noonya musajja watu munaku avuddeyo Masaka mu kyalo eyo omusajja ngambye omubikolebera omwana bye yakola n'embola gye yabula ewaabwe n'ebikolo yakola ku kyalo akaba maziga nyina yavudde nakasongola ali mukwaza n'akaaba omusajja gwe yazaalamu abaana abamujjako nadda yazadda wano kuva jjo sajja yegayira gwoli wano wanika ebinyombo gezako abamanyi bamanyi oyasama kuba mwegendereze mikwano ezagala views nge ekupika lwa views kati akola views era ye akanga bala lwa views tebakulimba nti akwagala tebakulimba nti oyo mukwano gwo akanga lwa views naye nawe ojja zikola nawe ojja kukola ki ojja kuzikola one day one time ojja kuzikola mumuyina emikwano mumukwano gwange kusupportinga kuki ye supporting nyina ali wali kuchena bala atunda nyanya mba supportinga gwe kitawale eri mujawadu anywa njaga emukubye mu maze wana yali kumikulu jabakayima basababu yambi yalwale empana mazazi mbadabbye nkoko z'abantu embizi obubata bonna ku kyalo ne wasiro busuzi tayina awo ne nyumba yagwa mbogabo buyambi gwagabo buyambi wano oli Australia bana baba kujjako baba kumma bakugana toyina wadde olukusa wadde olubalaba njijako situlesi nze njijako njakukuba situlesi man njagalo je video nga njogana nawo banga nkuvuma njagalo abantu balaga TikTok nga nkulaba obanga nkufollowinga mwenna na ba blocking nze sibalaba